Leero mu byafaayo mu Masunsule. Olunaku olw'24 May omwaka ogwa 1966 lwe lunaku olw'ebyafaayo olw'akazigizigi mu Buganda. Luno lwe lunaku olujjukirwa nga yali Prime Minister wa Uganda Dr. Apollo Milton Obote lwe yasindika amagye mu lubiri lwa Sir Edward Muteesa e Mengo ne gamukuba. Sir Edward Muteesa yali kabaka wa Buganda ate era nga ye President wa Uganda yasooka nga Dr. Obote ye Prime Minister. Abaaliwo bajjukira ki? Waliwo abaaliwo era abakyaliwo. Abandi baatugendako naye ebyafaayo byasigalawo era bijjukirwa. Obote yalina agenda balina agenda yaabwe tekatumala okufuna obwetwaze bwe tunaafuna obwetwaze nga tuli mu 5 ng'omuzungu agenze nga ffe tulina amagye olwo tujja kubanga tugira ki nga tukola kyonna kye twagala ndowooza naye ng'ate kale no ekyo kyali underlying basic. Nali nga ndi mu UPC kati twalonda wano UPC Buganda. UPC etalimu bantu ne tuwonda ano nga Dr. Lumu ye president wa UPC Buganda nga Kezesya Segwanga Musisi ye secretary nga Abu Mayanja ye treasurer. Kati ne balonda UPC eno mu West yali anda Ibingira Magezi that UPC mu West mu East yali anda Ngobi ne yani ne Kyabazinga. Kati kino okukwata ba minister kuba baga nti Muteesa lwaki yasooka kukwata ba minister nga yabyali sibyo Muteesa yali problem yali nti Obote yali aloozinze support kubanga bano baali bagamba tikaba mujjeko bagende bamu voting out mu UPC bateekeko president wa UPC omulala yali plan y'abayibingira owulidde kakati ekyo okugimenyawo kyava akwata bano bakulembeze ba UPC batayibingira n'akwata Magezi n'akwata Lumu n'akwata Ngobi n'akwata Bikekirya n'abasi ojeewo constitution y'enkaaga mu ebyo taddewo yankaaga mu mukaaga va ku ttaka lyaffe genda gy'ogenda naye wano bagenda ne boogera nga kiringa nti Abaganda baagera olukiiko ne luvaawo out of the blue ne lugamba ekiteeso nti central government eve ku Buganda soil. No, si bwe kyali naye nga crisis yali ya UPC nti Obote nze nga bwe nkiraba nyinza okuba mistake naye musomo kwange ndaba nti Obote yaluzinga support mu UPC baali bagenda kumuvotinga out mu delegates conference. Leero mu byafaayo mu Masunsule.